Nayemu abasajja ab'ebbali banaye nga muwooma ngamba mu abasajja betwendako obwenzi abakazi batya buti kwogera bintu bino naye nze kambabuulire abasajja abayaayeyaaye nga talina na gyakutwala talina future bali abaana basoma ekigambo kusanyusa mukazi bamanyi buli ango mwe bakwata oba bakugukira wa ne bakuleetera okuba nga ne bw'oba weebase n'omusajja olowooza ku ye ye oli ow'ebbali n'osooka otuuka ku ntikko bannaye mulimba babebi amaanyi mangi omusajja oyinza okumwagalako bya justi kuba ofukasi oba n'omusajja wo gw'obadde naye ebbanga oba gw'obadde naye mu relationship naye ebintu byakola n'akuzzamu eriraavu eyedde ey'ekitoe n'otandika okuwulira ng'omuteeyo akagwa mu laavu bannaye basajjamu ab'ebbali bannange mulimba muwooma muwooma nnyo mulimba bannange omusajja ow'ebbali aba muyaaye talina ssente ayinza okuba tasobola yadde okupangisiriza omuzigo yadde okuwaaki naye ng'akuwa essanyu liri ery'omunda liri mulimba mumanyi bwe bakwata abakazi mu abasajja abaawasa abakazi muzze relationships zammwe obujja bannange abasajja b'ebbali babwebwena bakazi bammwe ate bali abaana baakuguka kusanyusa mukazi akukola byonna akubira essimu n'akufuula ng'omwana omuto nga mu butuufu olimu eriraavu eya high school ng'owulira ne bwakutunulako obutunuzi waata oba eddoboozi lye likusumulula bannange muddeemu mukole ku bintu eby'ekito ne bakyala bammwe otherwise obwana bw'ebbali tebutudde nze mbabuulidde bali abaana bakugu bakazi batya buti kubinyumya naye bawoomerwa kitegedde mu abasajja ab'ewaka muba ne stress nyingi temwina maanyi ga kisajja oli abeera yagumira dde ebizibu nga teri kimulya stress tezimugaana kuyima enamba yange yesimu eri 0753213738 tukola deliveries worldwide eddagala lyonna amaanyi ga kisajja masturbation addictions n'okuwanvuya n'ogeza emikira.